Yegafatia. Boom, shalazoda, shman, that we are tell everybody know. Tell a friend to tell a friend, maybe you're alive. Oh, did. Yeah. Muloka banonyeza akayimba akasava. Tell a friend to tell a friend with they are live. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Yeah, man. Welcome to the Freedom Show. From wherever you are all over the world, and we hope you're going to enjoy this. Yeah, the road to Gambi Muziki Katubaku Venga truly far away from the land. With me is my brother Nubian Lee. Yeah, brother Aziz Azion. Yes, blessed love. It's always good to do music with you, bro. Finally, we are doing this as a freedom show, but we don't like to, you know, seem so formal. No naffe ba muziki tusobola okudendo nga tukuba omuziki gwaffe nga tugonyomera kyokka nga twogera ku nsonga enkulu entuufu. We hope you all enjoy the show. We hope nobody gets offended because all we bring to you is love. Now this song is called Ebibuuzo Bingi Naye Answer Ntono. Sound the vibe! Newe nyimba lwa kunonya kamere nga bino binyimba si bya masanyu bulina obulumi obunkolokota ku mutima konge kanzibero nzije mbyatule naye nsiine ekyuse nnyo bannange mukama alabika ng'eyatwetama abaana baffe betuzadde. Hey, video tevaako.
nebala byokuzikira enseno ejjuda babbi bana abafuzi bappa banditula z'ekkubo mulimu baliko omukulu kakugabanansi bannamadini katonda be yali yesiga bafiira mu linnya lya katonda owata mesbadiswe yafina community buli kimu kya bbeeyi kubako kyeberete n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono what a mess by this we have been a COVID-19 Kakuba Boli chimo cha bei kuba kuchebirete Kakuba Nabalwa devwe baja bwe bamalane babulawo Kakuba Ulira Kawakende no itirako mu kibuga abakola ennyo bafuna katono ate mu bulumi abakola ekitono be bafuna ekinene boy nange kyenebuuza munnange bakindindi kati bwe bawasa abawala bato abavubuka abato ne bawasa abakadde neweebuuza ensonyi zadamu ennaku zino nange kyenebuuza munnange Kakuba Gabi olwanyisa obulwadde n'olwanyisa emmundu nange kyenebuuza munnange emmere gye basonda ate tugirabako eno Awo kyenebuuza munnange abantu beeyo mwafunye kutya okulya nange kyenebuuza munnange what a mess but this we have in a community buli kimu kya bbeeyi kuva ku kibiriti n'ebizimbe bwe bijja abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono Bana akasajja kakuba zenyimba lwakunonya kamere naye nga bino byenyimba si byamasanyu obulumi bunkolokota mutima gwange konzinkanisa oleyo mbyatule naye nzine ekyuse nnyo bannange n'abasoma batagana nga batasoma nzine ekyuse nnyo bannange abalina lupiya nabo tuzibasanga nzine ekyuse nnyo bannange nzine ekyuse nnyo bannange Akasajja kabi Akasajja kakuba Kaso kenkulira mugo ogusembayo nga sina tabukamu nange wanda benjagala otabukira Wow. Beautiful vibes. Yeah, welcome to the cruise katugenda kusanga bachali bafeyo ku One Love Beach. Tugenda kusinkana na mikwano gyaffe. Naye music is an art, not a science. Science yo bagamba 1 + 1 = 2. From music tusobola no gamba 1 + 1 = 10. Yeah, we can make music anyway. It's a good vibe, but still we talk about freedom. We talk about what we must do as a country. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Emwana Bobby Wine going back to politics." Nengaba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they're made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira tibino bibakwatako tebikwata ku bantu balala kubanga ababatufuga bibasalawo naffe bitu affectinga fundamentally be affectinga bana bo balidde ki be affectinga oba bagenze kusomero bate bagenzeeyo kati sawa zino tuli mu lockdown tosobola kunyonyola muntu relationship eri wakati wa COVID-19 ne curfew na ye kasita obudde buziba batandika bakuba ku bimigo nate nga twandibaddemu naffe ne tu contributing ku bintu ebisalibwawo ku bukuffe tutaddewo curfew lwaki omutaddewo anyigirizani otaddewo lockdown lwaki ogitaddewo enyigirizani eyambani ogadde arcade ate n'ogulawo zi malls njawulo eriki ogobya ababoda mu city ate nga n'abataxi ate waliwo ababasi zigambibwa nti waliwo nanyini wazo lwaki bisaliddwa bitya ne tubanga ensi yaffe nga abakufuga batya okusalawo ebintu kubanga bijja ku affectinga. So we use music to communicate all this, and we are not the first. Fela Kuti,
Christopher Sebaduka, Miriam Makeba, Ochegera boy wange, Balake Dube, Bob Marley. Generally, abantu bonna betukiririzam. They used music to communicate. Because Bob Marley say when music hit, you don't feel no pain. I take at your favor artist. Kirabika fe tusigaddeyo kati okuyamba ensi yaffe kuba kati abantu abagira matayi bwe boogera amazima bagamba yo politics oyagala kwesimbawo kati nina video gye ndabeera Miles Ramiti Mozi Ramiti okola video yange siri kyaliwo nnyo Miles Ramiti naye gy'oyogera ebintu ebyekisirusize kuva dda siri kyaliwo Miles Ramiti mwana ne Miles Ramiti genda kukulira sijja kutuula wano osirike nga nkulaba oli mu zone yasho y'omusajja ono mwana fe tugenda okulaba Bobby Wine twagala twempawalinga kubeera na message zino nga zayogera tujja kutuula limbusati bwekiyitalo bwekisiru gwe mazimi Miles Ramiti wasomerawo olinga amatako odde kushya Bobby Wine utoko kunafuya omusajja bwaliwo ekyabuze gwe mazi Miles Ramiti tafa ekyo kyotadde ku music industry ya Uganda obeera mbajjafu osiiba osabiriza nakati nejjafu nakati kasokoza amanyo nakakusuulawo noddamu okasokoza nawe amanyo gwe matako kunawo nomanyira Bobby Wine maybe ndabe ne Miles Ramiti wegereza ogenda kuleetera abantu obuzibu nga gotonderetera buzibu abayimbi bojubisa bana kushobo ogenda bweto obuzibu nyatandika okuzoka okubeeranga buli gwojubisa gwe nnumba Miles Ramiti nkuwoni nga togeza ndabe kishojo kiba kibayita kikoona ng'oli mu zoli ya sheno togeza nomanyira omugulembeze waffe gwe Miles Ramiti gwe mazigu wava neyo simanyi 40 poto gwe mataku wasoma kyongere ku muziki ndasi kyoyinza okuyamba Bobby Wine gwe mazi obuzibu Bobby Wine bayita sola Bobby Wine mmere gyalina yakuwambwazi ayina embwaga 15 ziyama chefa Solomon wamulabye nga kati gwe tulina kyotugamba tuwandirabe Solomon nga azina nga kitaawo ayimba nina ba Solomon nga abibya omusika gwe Miles Ramiti kyoyinza okungamba gwe mazi mbonafuya sho kugambe nabe First Son nga azina bali muchungi abadde abaddazi musanyufu emmere Bobby Wine gyalina yakuwambwazi talina sola kuyitamu akuwa emmere y'obwe gwe mazi oyinza kuyamba kiboekole ya Bobby Wine wamusanga sita ogenda mwongerako ki gwe mazi genda mpola Ramiti gendera ddala mpola gu Ramiti uliza omusona embeze wange negwe artist weyogera ekintu ekituufu bajja kifuna mu love so mukozese music wammwe mwana okwogera ekituufu it's a pleasure hanging out with fellow artists era naffe twagala tubayimbiremu kana kayimba bakayita situka tutambule nawe joli situka tutambule njala gwe mazi Ramiti osobola okuwulira akayimba k'omukulembeze kange buli kyeyakoze ngenda kikumenyera segment by segment Nubalija situka tutambuli. Goddamu okuyisamu omukulembeze wange amaaso balo tako okwefula busho yange ojo analysis ey'okugina fuya. Bwaliwo ekyabuze mugwe masitokolanga na lumbe. Tukola na birthday party banga libadde ku TV mazi. Obadde oliawo si omajo futa akati kasokoza amanyo naye kusokoza agagunga bazoka sura wali. Gwe mutako omanyire Bobby Wine ngiza mu katako okigwe mazi. Ulira akayimba kana. It's the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen. Vamos kuwa obusente sente njagala bomanyira kuuli Miles Ramiti ulaba. Vamos kuwa obusente sente bwekisiru obulagera gula nekitai kati mseni bagiro kuwa bwakisiru gwe mazi. Tambula nange bashote wakitegede ngenda kujikudira mu yonna wano. Tambula nange olabe kikyentegeza kibayita kirasi. Mwino obuzibu obusente bisinga mwino obuzibu amaanyi nnyo. Nakula bo promoting ebintu bya Buchaman wano. Ngageza okubaako byaleeta ebinafuya mukulembeze wange bulimo bwa gune kukona. Damu bana abantu byokikola bisime Miles Ramiti Bobby Wine ndaga kona. Tuzinaga kona wose yimaze okugona mu nsensubizi. Goli mazi ate tujana kufuga. Koma nnyo kwasomerawo. Kati genda maso ngo nyumira sho yange nange. Eno sho njikoledde gwe mazi nzigambe bakusage kwa baba ina kuwebi ebinyu. Tuzana wosoze na address ngoda omanyira Bobby Wine mpsete zali natasola kuwanguzi atali kuwanguzi. Nichikubulira Miles Ramiti banga lyo maze banga ngosabiriza Bobby Wine omuzi abe sente musonyi bompo kuchichuizo promote ku Bobby Wine first of all gwe mazogo ezo kujja kola ku TV Bobby Wine wende yali star kichugiri kwenda ku Bobby Wine mode ku show yo okube gwe mazi gwe musebe na okuteka musebe yachiza tukola gwe mazi ze nkubulira
Bobby Wine sende zalina za kulisa Germany Shepherd za atunde waka sigwe mazajja asabirize emmere mbajofule utayo utambula ogendo zunga zungo lyao mazi binachobye kwede gwe wazalo omukazi nzijja soko tambule nange gwe mazi mukona naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu eyo gye mpitira bayongobedde bye basuubiranga byawukana ku bye balaba abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye baloopa baabuwe gwe mayilizirwa miti jana kusomesa gwe matako kino kye tuliko ono temulimu na kasaundi twakamuka autotune ono tuli kulukoba kye bayita live gwe mazinkubuuli ebyo byogende wabebe kulu nakuwa bikeche byadiba mbogende mbakuteka musi bayisending muzowina akutuziza wakuwadezo ebya ice cream mbo icing baking ebyagagedda ebyo Bobby Wine abiri nemboze tayisobera kubija ze kugambe Bobby Wine tayina sele zajja kukuwa sele zalina za kulisa mbwazi tambula nangi gende wabebe kulu osabize bikeche ebyagaga tuyina budde bulinga amazi mbona unafuye shigwe mazi katika kuze gulabiti gosi gotegerera abantu ne balaba kwadeka emitondo y'abantu ne bajibala Bobby Wine gosi go kubera ngo bategerera gwe mazi uzeka TV kukakona toina na insurance mazigwe ne wofa nkulira rise wabiti ne bofa enkera wano funa accident ojja kufanga amazi uli insure digwe mazi mudawo modembo shoya lwecha tewoli kyabuze tebakusabire tebakweta Bobby does not need you ononya kasekete obononya kisaganda winzo okwekwatira kwati kisengenge kisedere ubera obufune mu kasete mu people power tetugaba sent okuyingira bwerero fuluma bwerere buli muntu no message egende ku buli muntu Bomanya TV presenter oli mu namawulire oli muntu ye na activist mbo subira sene mu people power okuyingira mu people power oyingira bwerere ofuluma bwerere mbugenda Bobby akwalize ndeba Solomon nga azina alaba kitawe gwe naye mazimbo okuba comment maizi wa miti nizo bibeli vuka binyaga kusage kapanku kubirize okujja mune kumija busima yokola ku TV kukuba mazago ngambule no kwambula gwe mazi mbona we ku president we bwani maizi wa miti agoya kumukulembeze wange gwe matako ulika TV kabo ukule na mulukubo bed space tuyena office okulira mulukubo kulira ko meza bobo interview ngabado ina office gwe mazi myaka jigenda kutena ki wali okoze budagala sibukoze ko zipapo pate budi bwe yiza mula bativite muri musere bukula papo pate bufuna set oliya omeze nebyo ya matako tuyena kisendezo ofuna ku TV muna oda ku Bobby Wine omanyira ni gwe mazi todanga mo kumanyira Bobby ngula bagambe ekintu kibunga ntandika gundi nabagamba ngena tamba ne kyagwanye paka mukalulo naba mugenda kwegendereza wono pesa je mujjo okujenga lizibu nnyo nja kusimuke pisa nziramu ntambale kyagwanye paka abiri mugumu paka bwenka sura akalulu ako baka tukasura tukalonda obaka scientific obaka ati paka kyagulanye biri abiri mugumu muino okwegendereza ennyo na dalwa mito ino okwegendereza ennyo n'abayibi kastanzulo omuyimbi kwagala okuyisawo ng'onafu ya kyagulanye yajja kusanga obuzibu tugezaako n'onafu omukulembeze w'abantu nga laavu yagifuna ku bantu gwe mazi ofuna emitwalo 5 ate emitwalo 5 okondakona gwafuna kuba mumaze kukuba lugalo gwe mazi nga nawuddawo omanyira Bobby Wine mazi gwe ofuna emitwalo sira tugamba ofuna emitwalo omanyire Bobby Wine nga nesente zofuna embwa za Bobby Wine zisobola zirya Bobby Wine budget yembo ya Bobby Wine zirya almost akakadde mnaku 2 gwe mazito sona kumbena kuingiza akakadde ugenda ku promoting ndi maizo bitu national show izo promoting ko muyimbi no sibo kubaba upcoming amajao ndayo no balimba limbo wazara mukazi wa Amsterdam mwega kufuna ambapulo mukazi nakubuka uyo mukazi wa Amsterdam soja ndalimwe kwanza siku wanga singa chenkweta ze kwabe no jama bulaya wali kusanga nja kukubankuti aneke konyese pese cha mugwanya wanalisi ku Bobby Wine busho yabadde kula mumaizi wabiti amazi myaka jugenze kujira kwa sokubera ku TV nacho wali ofunyemu ndebeka TV ndebi wanongo nafuya sisa ndibadenga kwa chi video ndebe wanongo navinga kati no mazi story chimwana muna unafuya achi Bobby Wine yakumase dani magic kwali zibambwide story yabo osibo ovuga kabolo kugenda ku fire base imbo sabase ba kumadase kwani yogaba mugenda ku breaking up Bobby Wine nzo lwe bitu benemunja kupana abantu bana babira mu media kati mazo bitu babira okuno no designing ekintu kigamba mugenda fula Bobby Wine star
Mugire mufula sita kuki. Wakubira ukone kulolo esinga chama nechinga Bobi Wine edda. Musibe mbogera kufuna Bobi Wine sita musibe bakuteka ku Peru. Kabereze kenyini penge. Sinde kinze kola ku Bobi Wine yansudde. Atenga nze masanyalaze ku internet. Nzira munze transformer. Bonna bujja kubula bobo matako nenze transformer bujja wange masanyalaze. Nze transformer ya chibwe tetukola. Nayenze nkobulira omu yeka yannemesa mu kaliya yange weno wemba mujita kaliya bu blogging is a career yeke yannema yali Bobi Wine gwani mazinga ne penge yakiza gwe matako tana na office ndakutera obukulwa tuyina Deodorant mu nyumba yo sura mu nyumba y'baba mazimu nawo manyira Bobi Wine mu nafu ya show nawe ndeka nani ate baganda bange papipo msoka mpemwe dashike munda kuchali wangu yazigulira wane kazi je tukomyewo nkomyewo tambula nange gwe mazi bulokuzanyiremu kuwemu katoso okowulire mbadde ezigulira chali wange wano Freedom Show tambula nange nje wandi badolombera kibera kizibu okufuna yobwenkanya ugamba tosigala wansi yensi bwe kusula situkawo mangu tutambule munsi teri kyangu lugendo luwanvu situka tutambule emera emalamu amanyi naye tobowa tutambule oluwanvu bwe tulemerako tutuuka poyimuka tutambule emera emalamu amanyi temubowa tugende tobowa tutambule oluwanvu. So when the going gets tough, the tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emya
emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kunjiboyi n'ensuubi libadde lingi nga tusuubira nti oba embere nakyuka mu waki kati kyenzu gwe wulira omusajja ng'ayimba okire ku makyo ngambe tipenge jogedde bubi kizuka kyenjagala omuntu okwira gwe kyana nafuya gundi y'omukulembeze wange gwe wuliriza omusajja bw'ayimba ongerambe mbalowe ekyabuzeemu mwimoto tuni muno wulira message ndekana amazzi yamunange eri mu mikono gy'omwenyini kubanga oyo golina omwesuubi amazima naye alirinamu gwesebo kale gwe buli bwona okwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo maletudde mu mazima wulira akuba lukoba akuba live akola mukibo nga yomazakira kumakiserera katatuzibike mu nyumba talina kyangwe kigana mu nyumba yomataka afune emitwalo 5 ngandira omanyira omukulembeze wange mwana kafinka video ngabiri ngana bandono mazima uli olukoba banona gati okwamamanyi balabira kugwe abalala obugobe bwoyitamo naffe bwe tuyitamo naye tulemerako paka lwe tunamalako omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamo bwebuliwo gwakuba guyimuka ngale situka emera emalamu amanyi naye tokowa tugende tokowa tutambule oluwanvu bwe tulemerako tutuuka yimuka tutambule emera emalamu amanyi bino tabiri moto tuli wabu spice genda mba spice dana bo genda osimanyi bu spice dana bo si bo sabiriza gwe mazi mbogenda manager roja ule bakuta ko simanyi mbwe kigere kyende ono tebuli mu auto tune no siba spice tebuli mu tebiri no siba tali nzira mugeno siba tali nurukoba shiyabuzeemu olinga amazi yabulamu eti sakyo mada byonna mwade munozo tune kakoba kenkuba ate n'ekirala gwe namiti genda kuyaga ekintu kimu namiti ne banna abalina endowooza ezo nti bwagala okunafuya kankutezeka ekintu kimu bwogende wa Bobi Wine wo saawa zino yatewasa mukazi okubeera nga labirira mbwa Bobi yamanya yeetaaga embwa n'agula embwa ezo endala entuufu ziri mu bbi yazibira n'enwe gyamanyisa polisi bulaka tuzimanyi Bobi tabanko musiru yakimanya nti embwa nnyingi waliwo ezambala engoye eza polisita ngizibira mu mibiri gy'abantu yasalawo n'agulira ddala embwa ez'okulabirira si kubeera bwe asembezebwa embwa tolina first son wamulabe ng'ayimba zina amazina taatawe mugoma taatawe mudogo tolina kyoyinza kudimba nga Solomoni musanyufu gwe matako ekyo nkikubuulira gwena n'omwana mazzi omwana gwe wazala uno wano wamwegaana ali wano wamusitalamu ali onoonyampa mukazi n'akubuka n'akumma empapula mukazi waliwa wazalamu abantu olabirira mwana we mwana wali mwamusadamu omukyalo oyo omusiraamu so yebuliyeje uno omwana mwamusadamu kibuga kya muganda muto wange musiri kiwono windozala omwana newekyanga kyanga biki neze nkubuulira Solomoni wabanga musanyufula miti ne banno gwe mazi temulinawo teeke lyonna lemuyinza tutwatiramu temusobola kutufuga sipiidi olw'ensonga Bobi yadiba nyanja yeetaaga embwa yagulira ddala embwa entuufu kino nkikubuulira mumuli awo mwambala embwa engoye za polisi tamwasuumukuba obuzudisuudi naye nga munda mibiri gya mbwa munoonya magumba nakutaaya yamunoonya zikkandi Bobi yakimanya mbwe gye muli people like you exist nanoonyezawo jamaleshefani embwa ewunyiriza agiriisa nno nyama kati gwe gyewa Bobi mbu gyokyadde n'obwo obulevu bwo bukimumpiso tyambusebe Bobi akufumbira emmere gwe mazi wasomawo wuje n'okyera wa Bobi Wine simanyi bwakutereka emmere Bobi Wine gwe Bobi akutereka emmere wasomawo amazi tudde mazi wasomawo tuyina ku first lady muli akutereka emmere gwe Bobi akutaya akutereka emmere gula miti gwe yava simanye 40 gwe mazi mukazi w'omuwanda akutereka emmere nga wasaso dera nawe embwa zirina balina embwa nga 15 ziri mu lusuku baziwo kyezisinga okwagala ge magumba tosobola kubeerawo okubirira n'embwa z'omusajja munawe gakyakulya nkubuulira kino
gwera miti miles wegendereze ogenda kusanga obuzibu ngenda goberera emirimu gyokola tebadde se kwabudde kuba manyi goli mazzi nze gwemba president bange bale tolimu nengenda kuwa obudde nengezeeko okulaba omuntu gwagala okuyisaawo munno omusudiyo yagenda okusanga obuzibu ngenda kumukuba ngenda kumuleetera kuba manyi olina bw'oyagala okuyisaawo ze ngamba ebyo byosiba ze bali manyi osiba wazuwe neyo bebe kula omwagala nnyo story kye mu big size bakuteekako obukeekikeeki obwekisiro obutayidde sewe bulimu sewe mu baking gundi alinga alimu ne gundi ebyo babi tali mu grade za kugira keeki bwe tulina sente za kyenyeja ku biiki tuweera ki ku biiki investments zaawo kana remiti gyosiiba bwogera mu garage babeera garage nga muli beke ye back ye bajita wata beke ye beke eri ati mwe batundira babi wena kwa garage katono nnyo mubira mbuke ekyobo n'okuba bajjagala bwa bukeeki mbakulisa bwa icing sugar zibakulisa zimikoze bya babi wena grade yavaawo obwo garage bozo na mwatundira bukeeki babi wena ateka mbutesi just na byuma bya bandi ye ateka mu malobo ejo siba jiba kuteka mbi warehouse mbo lya cake otesinga mbo flavor testing flavor mbo icing cream mbo yudi gube mbo icing sima sugar sima mbo flavor chocolate haga mazi babinga kuteka kwa page mbo ine siriza chenyeje busaba tonja kumulaba inkubuli rasta bukiseja kakolamu ebanga ute ku TV gwempayo byekizambe mu oza twali bande kwa miti kubanga lero sola kula show mwaka no banga ofuna sirika budagala sirwa kache bukola budagala swanga busiba bukola zisho na bupapo papa wabo ukativite kuli sente bukola zisho ne bufuna kye bukola negobeera awo mazi olokuzane ku shombo eri akuletera sente obeera uzumo olinga nkugambye nze kenabuka gwagala okuyisa wajja kusanga era abayimbi mwegendeze buli atale pese wara miti miles mugenda kusanga obuzibu nja kubakuba uli olukuba simichagala kuloga video zange kyo kimazi zara mbana kyeyombe de bagulira bu primo zinabire bwana nga avuga primo sejo mukuru avuga primo uli eye kubangiza muganda wange kugamba situkirawo tulina omulimo munene gwa kununula Uganda eryesimisa abalindawo ko batosobola kuduka wakiringo tambula bo batosobola kutambula wakiringo yabula ko batosobola kwabula wakiringa wewalula na ekyo na kikiri sigala ng'omuvinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo oba toli mu matibo sano kangule ku voisiyo sigala ku kosiyo naye manya rights zo tolema kolerera Uganda gwezimba gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba lino gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio kankwanguye mutwale wali ebinyuma. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Nze musajja eyakkiriza nti waliwo amaanyi g'enjawulo kyongera kibagamba nga era video eno mugisaving nze nakkiriza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo muli betukola siri musajja nnyo asiiba mu kereziya naye nakkiriza waliwo amaanyi ag'enjawulo ojo omusajja Bobi Wine amaanyi g'alina agenda omumwesimbamu agenda kusanga ennaku bonna abasajja babebe kulu bakamiliyoni mbala bakoze ku kasente balinamu okko ku kaseera ne baagala banoonya bwe basuulirawo tawulo bagambe nti bavuye kulidde okuyima gye basobola. First of all, politics bamwegyeteekamu bwedizikisobola kuba nti balaba munnaabwe yayingira kati gavumenti ebakozesa okubateekamu ku kasente ninga tuzze mu mazima amatuufu lasita akasajja ka Bobi Wine yakabalira oyingira polisi yakabalira nnyo katege kalinige je kabika industry yonna bazo yaziza akubya adungu ebbanga lyonna akuba jita get this from me aziza zya akubye jita obulamu bwonna mukubi wa adungu essaawa zino yakubira muzijjekaki nakubanga ye tewali kintu kisanyusa azizi nga mukulembeze muyitira mugamba gisune ku show ya freedom. Essaawa zino bw'obuuza omuntu asinga okubeera ng'awulira essanyu kati yasemberera Bobi Wine so se yakwagalako kone Bobi Wine
Ali ku muto gwa Bobby Wine. Yes, my president one phone call away ngamba kiri kita mutaba ne mugamba ABC. Sisobola kukkiriza buli mazi kuyita. Wow! Shit. Nja kusibuka episa paka mukalu. Nosanga TV station radio mu Galaxy. Mbwe discussing ambo TV mu promo simanyi shiyo mu kulembeze wange abadde recorded. Muganda wange titwaze kulaba show yabaye kuli recorded oba bagi recordinga doba nedda. Twaze kubeera entertainer kubeera nga tuwulira obubaka omukulembeze bwaffe bwatutambuliza. Nze Bobby Wine okubeera nga yesimba ku Museveni nabyenzudde asobodde oku-extracting abantu bemmanya nti nno bano nemmanya nti ono yaleka yayonka mabeere gambwa. Okuva Bobby we yajja ntegedde abantu abayonka ku mabeere g'embwa nenge gye barizoningamu. Nze sazze kulaba Bobby Wine oba show yabadde live oba bagirikodinga dda. Nze kulaba kigambo kyatubeera nga ayisaawo ekituli owo omwoyo. Ekyo Museveni kye yasiba edda tayagala kiyitewo. Museveni tasiba nko Bobby Wine ku recordinga video oba ku recordinga show oba ku performinga show yasiba message. Nze bwenzija nga Bobby Wine amfiriza yakadde tonyumiza oba bagi recordinga busabala mulinga amazi. Nze kulaba message omukulembeze wange gyayisawe eri owo omwoyo gye musinga okutya yensonga kimugindi betingako mbu yabadde recorded yabadde live muli mutu obudde. Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Nosanga TV mbu radio munamba mbu Galaxy mbu ono gundi wundi agabe mbu shabadde recorded. Muganda wange abantu babagaddala kumanya gasiya wa mwe babadde recorded. Eyo ndowooza ya chana kito. Eyo ndowooza ya muntu eyawonka amabere g'embwa. Kuba omuntu eyawonka amabere g'omuntu akimanya nti ekyazeese omuntu okubeera nga atuninga kuyisawo obubaka obwo Museveni bali asibye ebbanga. Tukimanya omukulembeze waffe ambadudde ebbanga ng'omukulembeze tebamukkiriza ku message eyo okuyita mu kuba omukulembeze Museveni gwasinga okutya. Nzuddawo nonyumiza amazigo mbusimanyi TV undi yabadde recorded kuki. Nazze kulaba show oba yabadde recorded oba si recorded saagala kumanya. Mubaleesa omutwe omukulu nti Bobby Wine show bagizudde yabadde olinga amazi. Gwe bakugambye omuntu saazi anonye enkyukakyuka n'enkulaakulana oba okulaba ku nsi ensuubizo oba Uganda esinga okuba ey'akabi yeetaaga okumanya gasi oyo. Baana bali wali abasinga okubeera abakabi balina talenti nga bakingi saha balemedde ku kituufu asiba Bobby ayina obudde obufumbira King Saha kikwewuunyisa. Bobby atereka akavuzi mukubabuulira get it from me. Ewa Bobby Wine nze mukubira simu ku video ne mubuuza ati fada wagwa mbadana. Mbene Bobby Wine ku simu bensiba mpulira amaloboozi babeere buyanga mulo King Saha kabakku abo basat tebuva wa musajja oyo. Era Bobby asiba buzireke ekyennyanja kati bugura miti bakireke ekyennyanja. Bera ngaba yanga mulo batarafia yanga mulo King Saha ani bebasajja babeerako mu recorded oba recorded bonne gwe mfogera okumanya ebintu ebyo mbu TV erese mbu simanyi Bobby Wine azibini bastard mulinga nezinda bana z'abanyamu gwe twagera okumanya oba recorded oba si recorded. Gwe abantu abadde bala bashoya Bobby Wine bagambe gwe tunamukola mulimu abanja ati nebeeri live oba recorded. Mulimu omuntu agamba twagala message eryo abantu myaya akasanyiriza omwakalabye nnudogoma kategeeza menunula ali informed nnyo bino ebintu Museveni agenda binoonyereza akabi kugulinga bamalogo X babikola dde byakasanyirizo tabina bitegeera omusirusiro wakireeta tamanyi nkyukakyuka nja kugamba nti ate omusajja ayambadde akasanyirizo mu mutwe eyo dogoma yavadda kuvadda bamalogo X Marcos Gava abajamaika bagirina. Era Bobby Wine nze mbagambye okujja ko Bobby Wine mugenda kubuuka ebintu bingi era zambuusiza abayooka amabere g'embwa kuba mwefula abatamutuwa budde nate mumutuwala serious. Mulya Rise Lwamiti simanyi Miles Lwamiti okulira emitwalo ebiri Bobby Wine talina sezayinza kukuba kikyoyinza okumuyamba penye bwendi kisogera okuyamba gwe Miles Lwamiti bodde kulimba oli ku TV kona oli woti webale nnyo oli Rise kikyoyinza okwongera ku Bobby Wine mazi zabayite penge gyali
kana kuwa kaguzi gwa mazi Bobi Wine akuwese dakuzachi si uli musiro nkugambya aziza aziyoni bomubuza sawa zine kisingo kubira big star chivumete ja kugambira yima nkomiromo kwano nefoka big chisi manyi big hit ajja kugamba nakubiro naye bocha agulanye kushoye kabucha kakuze concert niyani yakugamba nti omugagga bwafirwa omwavu okola embaga uliryo lugumya akagulu wefulo omugezi mazi nebo kaba maziga ngo oli mwavu omugagga bwakolera embaga gobera gasi munawo okoze concert muli awo nyeddemu abantu taddemu abaana bo mu video bucha uluyitagenda kukwata mukwasi mukuba nampi ate mbo otumira omukulembeze wange nti big up lokuba bakushulika abantu basatu abakulaba mu big up the only name Bobi Wine nabi otumira Bobi Wine kushoyo gbucha niwo mazo mutumira kulaba ka abantu basatu atengene mukazi wa nene simu gerira ivo kushoyo mazi ngengo mujiji kudu muyiye guduseri ewo mukulembeze mwabadeko basatu notumira omukulembeze wange ngotegedde mukazi we simu yo derire okudi ini ne yadenzo mwenda muri yawo babika je omwige yabadaji yabo yabadde pen alenge nange ndazeyo muzija sikulaba muri mbwa che sayina bud nezira yewa yakawoma kaka na akawoma kenkugamba ako ewa pejenda kulira muchalo wabangayo musajja yalinanga sente nkumu byekwaso yali wakabinkano ningalwalabikako bayita wamunefiye naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapo wa musite ano oluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mugeto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwenkulame nga byekwaso olumuze namusalako ebwebuzisa nayo kikola kyayekwaso yangamba bwolikulobere nga nze sente zolifuna zireme kufuula muntu mulala oberanga mwesimbu ebikyamu bigaane bituufu by'obaosomesanga abalala I know the truth olemerangako nolwaniranga amazima buli lwoyimirira ku ulira statement ene wachinja kubera ku Facebook mpaka eno ya statement yekasanya chimbera ku Facebook mpaka era sijja kutisi bati mpaka wendi somo kagunero statement yekakula oyimirira bomu never expect nobody to defend you bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo kugaga kati wanu wachinzanya waya Wewe ujya kubusanga kushoyera miti message ngayo ngazezanya mu waya wachinda irutinga ati mosifye nebiyimba nga waya Pilora mito kubiyiga n'enkuyigiriza message ngazi tozida irutinga tambuza video mbiti bapeta toina choyinza kunkola ate no sanzo obuzibu nti neighborhood wana ekiro tukizibwa kubeera nga tuuga noba kunsanga ko machamba dengenda kugaya Chikundi chon chirabi wano chi video cho chun chitegereza no wadde oli mukizanye ne era nchirabe ne ngamba naye oba kunkwatiriza mu budde bwa misana kuba kinguddeko lweggulo mbadde ngenda kukuga yanga akumaikaga yakasooli nkubuuza message ngeno osobola okuzanyamu waya wulira ebadde kikyagala kujiyoga kiramizi kiringa naye tebagala kutuyana bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo enkyukakyuka naye tebagala kusibalo but if you stand for the truth you better be ready to stand alone If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala ebyo mukaka twagala naye tewali kisobola kugula gwanga bicamu bikolebwa ulina kutubira banayo kubyogera kubeera nga kumira mwoyo
Sechena bansala wambyeteseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kukokola malo balusika ndwezimbire benjagala okusomesa abaana kambesomeseze sekinume ngoye tuzijjanga China nga tulima kati gwera miti mazi soko ulizo musajja yakugambye ekimuluma nti engoye tuzijja China leka tulina egundi ewumba pamba kati gwe mazi ufana poti toja na sigiriye osumbira ku sigiri y'amanda obera tojja ku TV ngo unyo olusenye mu matako ulira Batuzala never designer singa twali twazimba oil refiner tetwandibuna bidembera z'abaforeigner wabuloli buli wakufula beka ajale mu makako nakukolera mateeka twagala nnyo kugenda mu muja kutuka ikiseera nga buyasamiza Museveni bakukolera gundi diwo ino okwebaka ku mukazi wo diwo ino twala abana ku ssomero nkugambe kiri kimura miti ne banno mwe bamazi abalowooza ti mwino kimize okukola ku gundi eno wuliriza gwe mazi akasajja ngakano kakyagulanyize natalafiya zikali kansudde gano mas nkugambe atanyera nkujukiza kuno ku internet nze fuse nze transformer bonna basika munze ne banyonyota ne babeerako kibeekwa nze transformer ya Facebook nziramu oyo yali atadde wansi oyo kasira kali kabi nnyo ebiseera ebyo nkajjukira I went through a crisis nga seetegeera nga mmanye nina amaanyi mangi ne nagenda nsereba mpola nga ne mu famire mwe nnyini wulira nga ne mu famire yange ennyini mulimu abangambe muganda wange twagala kukubuulira ze namala ebbanga mpereza abasajja abakyamu mwene famire yange yali yanyiigira ddanga sikimanyi recently wano ngenda kusaalira nebeera nga mpagira Kyagulanyi jjajja wange nankubira essimu yali yankyawedde sikujubisa true story era jjajja wange salompasi yayimbwa sibanga mala omusajja yayimba mbwe ebibiriiti olimba bwebwene simanya ekibiriiti ebibiriiti olimbala ngolo jjajja wange olali agenda compact era nga oluyimba olwaluzannyo era aluzannyo zana kalize gwe nami tusira kudda wano bwe ngenda ku makyale ngamba nti Bobi Wine ali okay naba Eddie Mutwe abasajja bali honesty kati gwe bwe nkulaba nga Bobi Wine ba Eddie Mutwe ba Danny Magic ba Joel Senjo yakoze embaga y'ekyasa yonna mwagirabye tukwata mpola eguli yawe sawa tukwata mpola amotivate yabo tukwatira ddala kati mpola tukigusiza ddala Zwoga mu story mbate story chimbata yogerera omusimanyi omukulembeze zimbate simuwezi mwamusaze mu disco tukwata mpola eddaku ya Eddie Mutwe Nubian tugenda kuzikola nga zidda mu line mulage tuli babuvunanzo negeza okugamba ekimula miti inze tugeza no down olowooza ndi ngizo kuleko kwenda ka platform kaka kwa ka platform kala isinyo kokanya olabwa abantu ekiseno nnyo ba 200 program enda abantu sei 200 kulaba opika abantu kakensa wano kakensa yasiba ku promote obo mweza ndo simanyi ngulagana yamwe neka kensa kwenda basiba kubera nga akuyamba sigaba kusimanyi boso kubera ngo facility kakensa nebo chimanyi kakensa yasiba nakodaga gasiya oyo obo sibo mwigayirira nakodaga gasiya wo amde nayenze ngobuli ada miti never ever disamanda dala ngo omusajja akutte creativity ye n'amaanyi sibo kubeereza akabi nazisa mu kintu kisinga okubeera ekyamaanyi nge that was a millennium show don't come from nowhere utaliko kubeera ng'obajjagala emmamba ku TV mbwalo ekyabuzeemu Bobi Wine will never ask for your permission okukola ekintu tagenda kuddawo akugambe munadde nakola Bobi Wine will never kino nkiddamu wasaba dda ssente wagenda ddamba Eddie Mutwe ku saluni n'obeera ng'oli awo bw'osala ebigoli mbwakusala ekigoli Eddie Mutwe sala kigoli no Eddie Mutwe is a professional barber n'obeera awo mbwakusala musimanyi ekigoli boyfriend kikati zekimanyi zekipatisange gwewulira tewali budde babbi bw'alina kino nkiddamu era kiwulirize babbi alina abantu ba Eddie Mutwe abaana ba Eddie Mutwe basidde abosiiboozi babeerewa Bobi Wine abaana ba Ssennyonyi ba Danny Magic abaana ba Nubiani abaana ba aina family y'esamu talina buddebu yamanya nti embwa nyeziri n'agula embwa entuufu n'osanga abasajja abasirusiru Bobi Wine recorded the show ani akugambye nti bantu baagala okumanya bandi recorded oba wadi live abantu baagala kintu kiri obwa mukulembeze waabwe
zirabodde ku show nenjiraba nenjimala kunga sitaga kumanya mali kodemu njagala kulaba mukulembeze omukulembe president wa Museveni gwasinga okutya ye message Bobi yasegedde asinga okuyisa nga Bobi Museveni agibulokinga no concert kankubuze concert sisinga okubeere busabu Bobi wana jale mundu naye akubulira mu shows nti abazodde ba covid bajja ne babulanga kibonomo ndi government esibe bakuba amaje bakubisereza bakubi obubumbi buli mukungu government kasaziro mugagga nnyo nti covid Museveni agikozesa nga business okumanipulatinga kyebayita oba election commission agimanipulatinze nti abasajja abakulira ebyokulonda abakubira essimu ne bagenda eri Bobi basiba abagamba nkugambe ngina kutambala ekyagwa nti presenter yenna agezaako okuleeta amazzi nja kulengeza nziramu presenter aleta yenna amazzi Bobi Wine does not need any TV station right now. The name itself Bobi Wine yafa mu ligi okwebeera abunaka today kino kibabuli ya get it from me bebe kulu manyolaba kamilioni manyolaba muli bachali bange tewali muyimbi today asobola kuddawo muyega iri omuntu akuba oluyimba Kyagulanyi origi yagiva go kuba oluyimba lwa Kyagulanyi that is an honor your bonus abasajja abadduse wa Bobi Wine bali mu bakolwa screenshotting nga basinga obasiba ku shows baziri muzira aba this one is watching tosobola kudduka mu ggulu nodda mu giyena nze ndayingira mu ggulu wano nja kufiira nemba sina kyakulya nja kuddawo wano sivaawo abaana bali mu ggulu ne badduka ne bagenda mu giyena gye baafiira ne basirika ne bafa walumbe n'abakuba engalo munniyo walumbe n'abakuba engalo munniyo n'abasokola Bobi ayine budde bw'okufumbira ba Hildamani basengenyi ba Eddie Motwe tasobola kufumbira Grammy muganda we yajja kuba bwe y'amasannyalaze musibanyoza nenchi wakajiba nenchi gendo ye 44 jemuli amafulungu nyoka amazzi ono babuyita sentamu gende volleyball jemulira amafulungu nyoka amazzi munawo simayimbo wa verdict yebo share buzemu akugamba bwana izo kujja nakwebuza akuteka osho weza muongira ko kibwe mazi tulina abantu people power bakwata speed nejoero yakutaba kazi ababeera abalimo muliwe bikazi ebira mu Uganda nga bibi jasibiri awo binache nga bibi bya mvubuko mulungi gajo nga bibi ro musaganda yabakute speed nabakuba ko omukazi mugenda tugamba kyenkira NBS neza sireka TV ya NBS kini kalisa oli awunya n'amazzi kati gwe kini kalisa ndawo pere ko promoting abantu basabba biwe gwe kini kalisa gwani gwe kini kalisa ino omwana wano abela volleyball student ne kini kalisa ze nkubulye this is a one kini kalisa buza abantu ababere volleyball bakubulire penye ya ne nsolo ya volleyball nsolo kuteeka mu sirinja 15 za corona ulira buza abana b'ekibere volleyball abana bwe bali ona abana wale student ozi onda ka TV wabera ka NBS let's sing okuluma bo mazimu ana buli muntu avuma Bobi Wine wacha akweka abana be Bulaya Muhammad Nseka n'abana wano aina family ya Germany lwachi mugamba government nungi n'abasinga family ya mweri kuba wangango se kina kintu kinumiza ddala omutwe bwanga mukulembese wa mutufu wachi family teri kugurawo ne mukuseza family chance no kubeera nga abana mtuba mu basomosa mukimanyo mukulembeze si mutufu yeso nga chi family ya mwemuji kuwese no ndesawa yonna mudduke Mutu na mukame mtugama moyo msikulembeze mutufu. Kini kalisa ino mwana wa. Kini kalisa nsoro kutambula NBS olenji kugula kekintu wane. Ne batambulira obukula. Kini kalisa izo okunda batamubigana ni NBS. Inja kubaka entesa tesa yiko bagana bangaba lugetani kewe kirikiro mugana ngo izo obutakwasa
osiba mu state house wa Museveni akuita basiba kusamoninga mu kudina because ebitya osapo Bobi Wine wansi ka TV kamwe NBS. This is why because wa NBS tulaba Dagala Silwanga siba ngambavuka busaka mukuba katayimbo. It is speech biti wa penge mwera kuri mukase mukasale. Musika so sibo yomba nyombo ine nagisi go adyeno nyeza kicho kuze ku NBS sa. Nsubi bale kushiza Bobi Wine kacyango birango oli MC kicho kuze okubeera nga struggle jongerako. Muza mugwe best MC. Yes, oba the best MC ndi ku Bobi Wine kumulembe go badde okola. Kicho kuze okubeera nga show jongerayo. Owoza mbu ndi mulwadde wa nagisi gwa jeneza togosema ulire nyoka amazi. Tokutuma kuyikula. Twala akadde ngo kyasolimu oxygen ogambe enough is enough. Kini kalisa kubula ineze. Nosanga bavuka mbu DJ Roja amanyi okulinga beriji. Onda mudda okusirika binyo sebe mbu DJ Roja simanyi bukoze bicha mase. Ebinyo bikulinga beriji ebiti bya beriji. Kwata akadde ogambe mbu struggle eri bweti ne bweti. Bana bavuka betago kubo butayimbo akimubaluyisa ki. Ingwe muzeola temwina sente bakulisa ofuna emitwalo 5 1000 bazibala za ofunya kwa mmere mugwe DJ Roja. Osibo tuzunza MC katso tuzunza mboli na sirimo siku tutafirwa daba to abina sirimo siku zokulasi nekichokoze odao zunga mfire maifiye wakale nyoka ambazi sirimo kuwa mwenonyeza guwa jamwe pale sifeto wa mkuwa nkubulira tuwala akadinga tadina kuteeka wansi kundi kubango fa ugambe na fize na fize gachagulanya otherwise ngenda kubatabu kila mwenna ngenda kubali swacha kida chebaito uchayi. Bobi Wine mumumanyi uli munyango gwocha mate yateka kumuto wanange. Bobi Wine yateka kumuto wanange simanyoba munansala. Usiba ku TV mbogenda wakanya bagala bamukulembeza sirimu aliya mukuwa. Tuli basajja ndi musajja munofe ndatumenya. Yoguwa mweno za kusima ulire. Network akadde obazo obozi gundi zo mira zimanyi sidaro zebedoga bemunyu ebyo nga muno simanyi oba oli kukadomola kanwe kwata akadde ogamente wakisa wazote wali dagala Uganda abasirikale banywe dagala abasajja banje abasirikale banywe dagala balina sirimu nenge dagala balifuna mu CPO katsi wado wanne kicho wakola ngovuma kamili Hamufulema yanja jana kula posti comment yamuna gamba vaku muto wange katsinja kukwabya. Naiga wachi osinzo wacho gamba hamufulema yanja wenga kwezera kuva mu America. Naiga tidagalo kimanyi nti munange hamufula so kubanga alikuwereza. Mu America baba dali kuweza ngakuyamba kuwereza tidagalo. Ne mu Uganda mwedi abasikale bali tuwana. Tutaka kulaba Uganda ebyanga muntu inaka uka asolo kubiranga yebezaawo. Ngasolo kufa accessing idagala wachi dagala limba amaje. Acho Bobi Wine chakoba. Nginda kubatabukira mwenaba mazaba kola ka TV yako. Mbasinga amanyi mugenda kungamba ki. Ani abamanyi mwedagala siwanga. Wose omukazi alina endali. Wose omukazi alina endali ayika endusurusu. Ogenda kungamba ki. Ulyambo TV presenter omukazi goyina alina endali. Ina yika kalususu omukazi yakwata mbizigo simanyi mole yitamula yo simula tuza dabana bachize manyo mwana omujota wafana nedde sebu yakwata mbizigo yo Greece ni wacho ofuna omukazi ayabaira nga asolo kubiranga ya agenda mu Greece anaba Greece bowe abachala aberu je bali ne bakuembera badambu yomba Museveni abafuze bobe bo bangu yakala mukazi muzungu naye jali dagala sirwa nganyo kamazi what the sawa zino gambe chagula is the answer. Mbwato olyamo ino mukazi mu Africa mukazi Africa tuze dabo tumanyi bachota we bali oyo Greece mukazi ogwalina nakube embaga tele embaga ne wewe mutoka bebe kulu muhama mu kubide embaga embaga jikulia mu mutoka bebe kulu hama yesonga chosi bo isa bebe kulu date kulabula twala akadobere ngo isa Bobi Wine wono winda wali mutu anobuzinda wa mwenza Bobi Wine ko ku interview gwe dagala sirwango olya oyasama yasa
musimanyi show ya Bobi Wine yabadiriko ni show ya Bobi Wine yabadiriko ni tufe chutuche nani yakugambe twagala fe twagala kumanya ate ziri no buntu ekizibu kyenzudde ku bantu abagira Bobi Wine nekizibu kyenzudde ku bantu abagira manya Museveni temusona tuwagaza Museveni mutulya birunzi byakoze newe mwina buzibu naffe abagala enchuka fe twagala enchuka tuba wense wakitwagala enchuka nemwe temutubulira nsonga kyo mukulebezi wo masoolo okubeerawo obuzibu mwina ku musajja waffe naffe you discuss us sibategeera kila kumachoko ne video nga guyagaza abantu Museveni kyakoze nja kutya but because tebiriyo DJ Roja sajjaliza okukola amanya wakulinga ebitibya ebindiyidi agamanya gageregera galinga agembizi twala obudde oberengo okuba akayimba ka Bobi Wine muda ku NBS bakuwa list kubaza akamilio tokubana imara Bobi Wine politi ebyo ebinjo bitereze ku line gwe so kusanje kampala bakubaza na balenja kutereza mbuza gale tonyanga akubulye penge ya nyezana uzo gale tonyango na soma na yakubulye as gale tonyango penge yani kuyi mukwana wanga manyo kuva from scratch twakura tuli tutufenda bali waje kubulye gale tonyanga penge yani ezana gwe sola kudamu kusala no wangu so kunyizo gwe gale tonyango mubuzi zina vesana ngaze general kubaka nzana namasuba paka eliko ndakatu bakubuze rasta visi yani gwe mazi neze magambi mu badije bakubaye gwana badesiga bane nabasangula onda bwaboloka ne kuno samulizo obusana ogende bakuzika mbitoko tonyumiza muna mumanyira bebe ku mumanyira Bobi Wine kube moloka tonyumiza badije to ali nali mu mbadde mukwano gwa badije abakusokonga barota chaliwa ngirota ankubire ne kusimu lero dijeru badda ulida ukulu na yete twagala kufa twagala nyo kugagawana na yete twagala kutuyana twagala nyo enchuka na yete twagala kusibalo twagala nyenchu kwa yole twagala kusibalo why am I in love with Tafu B? Tafu B amanyi what is at stake. Tafu B akakasajja kalemedde ku mazima ka Tafu B ako mwana Tafu B mwana erinya likyuse linzo kusawuninga nti liri Tafu izo kungamba obogera mu toilet obanga asesa obugogwa yesonga kiweyita Tafu B simanyi obozesa bugogwa kwa ibyo kwefula Tafu B kibategeza busaidi kusawaza okubeera ngo obeera wali kutoyize ko makibera kiyala ne mblasta nkuwe kitigwa kya manyi Tafu B olemedde ku mazima ka TV kabanyampi mwana osiba evo kuba wendo wuzo siba abantu bali omoyo bagamba enchuka yetagisibwa kuba mazima ogamanye mwana wachi TV presenter asiba yambalo lugwe naluzayo wacha awereza walinga alikugali pointers echi kuma mudwali yasimanye Abraham Lions amazima zogala batafu kisingo kunjagaza mwana Rastanze bana abantu bansanze bubintu baje obudde buyisa abantu be basize bana abasajja bakunsa kumachamba dengenda bakomerera zinabe video la miti wane mpulira bubi mwana ngamba katono omusajja alengeza omukulembeze wange mwana no maziyani munuyoni ono mazi mwana kichaizo okugera ku Bobi Wine no mazi nze nabagamba nanyinga olunaku Jacob omutuuze wali kodinga bebe ku Bobi Wine nze nanyinga because Jacob okulaga abantu nti omukulembeze wange akutaddemu akasimu n'omulikodinga nanyinga nakasirisonyi wa Jacob kulikodinga Bobi Wine namulengeza presidential material mulengezo kya ku TV show yo wanya abantu bakubira Bobi fenna tukubira ambasimu usiruto kulikodinga omukulembeze mwana w'abantu mbo proving a point embusimanya kugambe bwa abantu kakkana nde sirina buzibu na Jacob naye Jacob namunyiga olunyo kwata dobozi ya mukulembeze wange alirengeza ku radio ku mitimba gano kisoko omukulembeze wange abakulaba mu value bakukubira essimu oteka iwacho omulengeza
Mbuli kodinge mbo proving ani ti Bobi Wine akubidde essimu. Nze nkuze ne Yanga Mulo yava Masaka. Yanga Mulo video ena agiraba bayife ba pioneer bezana tuzalibwa kuli bajjajja baffe bonna bali dondo baabo kwe bali balaba. Zana yaffe. Nzira mu zana yaffe we tubijja bi mama ye taata. Zinagala Yanga Mulo tanabe na muyimbi. Yanga Mulo yajja. Baveyo Masaka ne Muganda yali musajja mufere bamukuba masasa. Nenze mukuru wa Yanga Mulo gwe batta. Yamba ku sente omufere wo kustera. Gumsebe bwe so kula mbulambu wange eyawuzisange emmotoka ye maka ezo maka kibina ngazakajja nga nyo sabia nga bakuba sente. Nenze chanyiza nganze nakasisuza kirabira ku mwana Yanga Mulo nti Muganda we bamukuba amasasi bamutta Yanga Mulo atudde mu ntebe nga muwere. Story bazana vikafu tujimanyi. Ba kuba Yanga Mulo mutaba Muganda wa masasi nga Yanga Mulo ali mu motoka mutomu were. Ngali muno mulambo. Nechi nga mufero oyo yali agala nnyo mutowe Yanga Mulo nga atambula naye onaku Wembule wemukuba amasasi Yanga Mulo ali ku mutto walinga muwere. Ze muyita na bebe mwana simuyita Yanga Mulo. Wafitu muyita bebe zana. Nebimu sijja bibayitira mu byongera yo. Nenze bwe ndaba Yanga Mulo nga asiba wa Bobby. Nfuna amaanyi. Nze bebe yanguzanga ko ne ku ngoyi ngakira ku nabi bebe ne Uganda sijja alina okubeera ku mwana bebe aweze emyaka 14 nga atunda engoyi mutembe. Mowino ngakera mu lujja gula bugoye mu design mu lujja bire bagina Mowino bo baba bakagula mwezi baza rais. Bebe ngatambula muzana onatuguza ekikumba. Naindi musenyu futu ya focus stage nyimba nezigana okwata yo beza kwa nezikwata yo amanyiji yavale medde ku kitufa yeta ga Uganda entufu. Uganda entufu nti omuntu wabira mu kulembeze wada abira mu kyamu amateeka gamukwata ko ne gabira gamutwala mu gamusimba mu mbuga za amateeka nawuza Yanga Mulo Muganda ebamu ku mazi Wembule ngetta busi kuzo kutwala ngotwala mu kaguli nowuza Yanga Mulo mutamu Muganda ebamu ku amasasi mu motoka mukona kibina nga muwere. So we never baby nga akeda wa elect bebe ze kuita bebe elanze bebe wenkera kumachanga mpulire osiba wa babi ya kufumbira emmere rasta mwana nze sanyule nina Mulo oli watufu nze kugambe siri na buzibu na Jacob ye muyiru tende simanyo ba Jacob ali kinyinyonyola wachi yakwate dobozi y'omukulembeze na alita. Kumaze nera bira sisobora nakati mutima simanyi wenyiza musonyi wasichiri Mungu. Kuma ndewuze yakola kyaje. Omukulembeze akuta obuvunanyizibwa bwe. Akubidde essimu. Ute ulingiza wachi mu bine ba entertainment mbulage nti oli wakabi. Zibulimba faka mwana we mpujaganya na kusenda waziwabu TV personality obo zembuga yiza ddala sibuga yaga kagaya ga kumaka kasoli mbula miti mbujja ko mudagala siwa ngambe sibanyi DJ bikoze nyumiza musubuka na myalo gera je musula twetaga Uganda empete magana kubyogera ku TV bwamwe mwasama bwasami zana yaffe kyokibabulira na yenzo Yanga Mulo nzizana tulina Yanga Mulo nti oye Yanga ategedde wa kuba yeshikyate kirala nnyo kusanga abantu okujja ku kyalo tugule emmotoka nga Muganda wamukubye nga kirumira naye nga maiti weri eri awo erimu omusaayi naye nga guli mu katebe omwana omuto oli ku sayidi eri kati Yanga Mulo ffe tumanyi birala ffe tumanyi birala Ushtegi. Zana lidono ukulabi ko. Zana bagambe zana yaffe.
Ekinde toisobola kutulimba zana namasuba najja nankombe pida stera katwe machindye entebe paka mu kitubulu Broadway kwa jansi paka mwe kubayita toyina wonnimba ebyo bintinda mu nnimbe entebe rodi obusaga eri ku mutima lwaki nze Koko Finger nasanyusa nnyo ng'akubya akayimba ka politics Koko Finger taata we Okiya yali akuuma bidiba bya fisheries Koko Finger kwali andaba Koko Finger tana kuba na mikono waggulu taata we nga tuwugane Koko Finger mu bidiba taata we yakuuma ebidiba ku fisheries era omwami abasajja bamugoba okulumuka jansi gundi yali esamba omupiira gwa gutera Koko Finger bamukubako kko abavubuka bamujoga mukole bamubulinga era badde kukola ringa Koko Finger ne mwana muzeyi bamukuba mukukasawe ko kajansa awo gundi yali esamba gundi ya jingo ina team abajita batakeke bikoze bicha nebwe ndaba bavubuka ngabo ngakuze mu struggle kukuba ndata walabirira gonya noba miziki naye ngozo okubaka akayimba ka police bimpesenyo muveko mu birombo ndi sere bundi bichi nyoka amazi tata wakuzaala birira gonya sobola okumwefuulira n'emulya muda musimanyi mbu publicity ndate twegozugulu ekisiro mu side yo kati publicity ndate ezekune mu inbox yo ziri mu inbox ya namba bitu bese salvo de bya code ze mu biteke yo oyo publicity ndate so kumukuba ebinyi gwe nani akubye kuva Dubai kamuteke ne ku loudspeaker yo pega mkono wange waniona is John storage storage mwana wali mwana kumanyo chali play tujja kwogera live ngewedde wacha onkobedde nga ndi live bamatakwanga bano mwana banyeeza kati olaba mpeereza abantu bangi bachoka bati balina makulu mwana kimazinga kino Kunya chimazinga kino kati okuba essimu mpeereza abantu enkuyanja baga berekereza otulo mbusimanyi nkulaba oli ku live kati bino bimatako binjagala oku If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Last verse. Katinze bawa kulunga mpaka mbate Uganda ebisinga byafunda Gwebo bane chokiririza mochiyimiriranga kobo munga boligwe Ena botankula ngolutalo nga wetsize mukwano gwomba nkusaside Ibo abatujubisa ate ne batula bisakale usano begendereze Kati amazima ga mutima gwo kulwa gwangalyo Wawulidde mazala banjogera n'abantu enkuyanja mbwako bangula bolera bulinga n'amatako ga nnyoko bali boyise basiro bali mukundaba ne mwana bonda munasajja okubeera nga nvaako wayese kati abantu nga bano tudde mazima mwana tudde mazima kati omusajja muntu ng'ono mwana alaba mwana mpeereza ndibwogana bakyali bange ambwajuko beyitemu simumeki kati mwana wantu simanyira kumanya mademba buulira Koko Finger taata we musajja alabirira nga ziggoonya Koko Finger bw'olukuba oluyimba lw'okubeera kwagomanyi mu features etwalinga taata alabirira ebidiba byagoonya ezo muzimba nti owabiranga byennyanja ng'egoonya esobola okukulya kasooka emberekereze bannange Akenzo wakabi nnyo kamberekereze. I just want to say good night to everybody who has been watching this show. Mukongereyo bagdaga kebirayo nzi mukamanyo kakebye
tata kofinga bambi afuna moko obuzibu ku kisaawa awedda wide ku luguudo olwo tubimanyi kofinga nga njigiriza okuwuga awulira naye laba ebyo onalebo mwami ani onalebo mwami namulabanga wayi mu siriki mwonalebo mwami Kamteko onalebo mwami mvuko ono mulaba nnyo onalebo mwami. Let me invite someone called onalebo mwami for just 5 minutes before I shut the show. Onalebo mwami. Nachali gwensi banda bao maita sime onalebo mwami. Rasta ya. Na mulaba wali cheyo. Onalebo mwami rasta tono no. Mugana yenguva mu gagamero nesimanyi oba yawona. So rasta tone obeerako n'ekintu kyoyagala kyonna okubeera nga tuyisaawo osobola okumbe kumanyi kyoyitamu tomulaga wona just all the sudden oyinza okuba olina kyeweetaaga zawedi yakukwatako kko abantu baze bakukwatakwatamuko nesimanyi oba olina kyeweetaaga Muri kubita onalebo chali yasanyo singe gyafaananamu mu butuufu ye onalebo mwami kamali onalebo mwami yes people me don't want see a big up and large up on yourself musule bulungi nnyo just nze ndiwo kubeera bubezaawo nze obuyingira Kyagulanyi nga nkuyingira yasagala kumanya mbale tuddawo tuyambe Kyagulanyi mukobedde akalebe Musimanya atekemo ka stalet. Ni mugenge sola kula. Munadda onagamba mbo. Nkolede Bobi Wine banka dele tambaka. Kulina amagezi oli musiru. So angu katerega madwas. Nsajja katerega madwas manya ya kumuyita. Mwana ngaterega madwasi Elizabeth Ndagiro Mumbeja Lago na majini katika terega madwasi sina wenkuyitira simanyi babiyita nenga na baganda banka terega Boston saya mukozi na program ezaweereza nga asala weight nziberako asiba ali emmere yenji berako nga ali emmere navuga nga abayisa mu ngudo ze Boston mberako no fit taina buzibu Isaac Numuza abantu benjera ku mutima ngo sajju. Ababibye talina buzibu. So mbagala nnyo mwina baganda be mukatambuze kagende eyo nakabuna bawanga omusajja ngamita DJ Bena. Nesina wanga yo DJ Benanzo mjigi. Bwana we si wanga DJ Benanzo jigi ku page yange. And he's one of the righteous people gwemanyi ndi ali intelligent, is an intellectual. DJ Mulungi nnyo is a good dad. Chalo no muwe ko kulumu one night bayita bibambi. Abira nnyo kwali kyeyo. Nenya muwe ko wande olunaku atuwemu. Nze musajja gwinjagala okubanga muwamuke naku. Atuyise mu kokochi. Wandu wawo. Era ndudde okubiranga you know my sound is a righteous DJ man, veteran DJ that. More yoko kuzinite man. Sajju nyagala danno kumwa zinite. Ano mwana muyimbi omuno omulala muddusi obanyira yomu. I don't know, but he's a nice dad man. I look up to him man. Every time we around mulaba ngama. Bana diwana okutteko. Yamuwa ngayo kebira atubembuzi oldies ziri embi obuyimba bwedda tulyowe ku mwoyo nenga abira nnyo aliki Lilian Muvawala kwagala nnyo muzeyi we muntu yena ayagala fire BS bwagala bwebweni ka forwarding katambuze agala bwebweni katambuze banazo nyamwoyo ka night sika night nyamuwa ngayo zi nights man musajja gamanyi ali ebibye benanza ali ebibye
we publicity natete solo kumukubeze minjo kubembi mu publicity natete agala oluzungu ekyo seso yateka mugundi kade bagenda kuteka Salvador mtwale wa M7 mbiso publicity natete usijja ko muleta wano kati boy kaliya ki mbo kubera ngo fefe sibo fefe to oluzungu oluzido yisa mu benki kati mbo kaliya ki mbagala nnyo mukama abo mukisa mutabuze vinire boya gala bwe bonjitambuze nkwagala nnyo